Omuyimbi Chosen Becky, omuyimbi Chosen Becky, reconcilinze ne bawe dictator Amil. E Chosen Becky ne bawe ba reconcilinze bade mba kuzo mwana ngabali babiri. The Buzz UG tukugamani subscribinga onyigene kukadeka notification osobolo kwango funa updates zona mu entertainment, current events na sports mwena amazo kusubscribinga. Big up na mwebaganda bafe abacha aliku The Buzz UG. E yombitundu bie gwanga evienja ulje musinzira okutugo berera. Big up on yourself. Okusinzira ku maulire agabadde gatambula okuva last year. Amaulire agabadde gatambula agabadde galaga nti Chosen Becky ne bawe dictator Amil baseparatinga. Era ne posti zabadde akola Chosen Becky zibadde ziraga nti tufu bano baseparatinga. Era bwe muba mujukira bulungi Chosen Becky mu biseera bibamu deportingiramu okuva e South Africa mu biseera ebyo yali yekka bali baseparatinga. Era yayogera nti bwoba oyagala kumubukinga oino kumutu kira nga ye Chosen Becky. Nga chikula grada anti tacha ina management. Uleso nga anti dictator Amil ye manager we. Yabada kwa saganya ibia management, ibia promotion. Nori imba lwe. Lwe ya fulu mya ulo abandasi mbise revyo. Yali alu promoting nga yeka. Nga bawe talu promoting. Nga chikula grada anti waliwo obutakanya. Oba waliwo obuzibu wa manye wakati wa Chosen Becky ne bawe dictator Amil. Na ye dictator Amil ye. Tiasola kufayi maulire okulaga nti chitufu ba separatinga ye abadde asirise. Na ye Chosen Becky okusinzira ku posti za badakola nebigambo bya badayogera nga chikulagira danti ba separatinga. Na ye chadachi basobodo kurikosailinga kumazalibwa ga dictator Amil bawa Chosen Becky. Chosen Becky amusindikide obaka na postinga nebifananyi bya wenga bali babiri ngagama nti oye musajja yeka gwenjagala mu bulamu obwesi ye musajja yeka ambesanyu nga kikulagira danti enkolagana ezeo wakati wabana babiri bade mu batambuze obufumbo bade mu bakuze omwana wawe nga bali babiri. The Buzz UG kiba kirungi tubagaliza ebirungi byerere mude mutambuze obufumbo bwa mwekongs kongs tubagaliza ebirungi byerere wano ku The Buzz UG katubirenti buli kimu kigenda kuba kibatambulira bulungi ddala. Chosen Becky ne bawo dictator Amil guno mwaka mpya vibe mpya abamu abatusobya mu mwaka omukadde 2022 mugumu tulina okulaba nti tubasonyiwa tumuvinge on era Chosen Becky kyakoze kirungi ddala okulaba nti ye ne tata w'omwana we badamu kutambuza obulamu nga bali babiri kibasobozesa okulaba nti bakuza omwana ne music etambule. Oyo guy dictator Amil y'omu ku bantu abayambyeko Chosen Becky okulaba nti omuziki gutambula. Era olabira nti mu kaseera bwe babadde nga tebali babiri oluyimba lwa abandasi olwa Chosen Becky terutambudde bulungi. Luyimba lulungi naye tesobodde kutambula olw'ensonga nti promotion yabuzemuko. Ono guy y'omu ku bantu abadde bakwasaganya promotion okulaba nti enyimba za Chosen Becky zitambula. So kiba kyakabye okulaba nti Chosen Becky ne dictator Amil bazemu okutambuza obulamu katubagalize ebirungi byokka buli kimu kisobola kubanga kibatambulira bulungi ddala. The Buzz UG kwetukyali okulaba nti batusako ensonga ez'enjawulo gwatanaba kusubscribinga era ngenda kugamba nti subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports.